Mbagala nnyo, mwebale kwe kumira ku mkutu gwa Uganda Lifestyle. Amanya nze segawa mu RHD. Ero yita ku 0 9 9 8 5 2 kujanja babulde ba houses omugejjo pressure houses sukari. Nosobola okubeera nga otereera bulungi nnyo anyini adala. Mumbera bwetyo munange abantu abamu bakoomu bulamu bwensi buneeno. Omuntu bwakugamba nva mu maaso wuliriza kyabeera akugambye anawe otere omuve mu maaso. Bwakugamba nti nkwagala tomukiina nti nange nkwagala. Mugamba amazima nti munange wadde onjagala naye nga nze mpulira I love you teriiwo. Musajja mukulu Yoweri Mugaya myaka 5 egy'obukulu ono yagenda maso n'okubeera ng'afuna omuwala era ku kitundu kwabadde yamuleeta. Omuwala ono badde tebamumanyi waje yamujja ye yamanyi gye yasomboola oba gye yakomboza mwana muwala oyo era n'amuleeta ewaka ne batandika okubeerawo mu mpolampola. Munnange ndowooza omuwala awano yali yeggamyewo nkuba. Bwe yajjanga n'abeerawo akaseera akatono ng'amala ddayo ng'ajja n'addayo nga abakazi mubategeera abamu nga tannaba kubeera nga asalawo. Kati mu bufunze mwami Yoweri omuwala ono yali asomba musombe oba mumanyi kye bayita okusomba si kutegula. Bategula muntu omusanze mu kibaala tomumanyi takumanyi n'omutegula. Naye kye bayita okusomba omuntu obeera omumanyi n'omusomba leero n'omuzzaayo ate n'omukomyawo olulala. Kati nono bwati obadde asomba mwana muwala ono. Munnaye nga bw'omanyi ebiseera ebisinga abasajja baneeno babeerawo ne balowooza nti amagoba ku mukazi kwe kubeera nga akuzaalidde omwana. Mukazi ne wayenda ne bwanoba kasita abeera nga yakuzaalira abaana bo bakitwala nti tebeera loosi y'amaanyi ng'oyo akeera ku makya n'anoba oba ne mwawukana nga toyina ky'omubalamu. Kati ono Sara yatuukirira era n'afunisa omuwala ono olubuto. Omuwala mu kubeera olubuto n'atandika okulya ebikoko okulya ebibumba ebiwoobwolo. Munnange waliyo n'ensingosingo za 10-10 musajja asooka kuleeta nagankuletedde ebikokokoko lweriire. Kati buli muntu alabirira omuntu okusinziira ku busobozi bwe n'okwagala kw'alina. Gyawera emyezi 7 ono olubuto teyaddamu lulabako. Kati bano abadde babeera bonna nga bwe nakugambye nti nga yali amusomba n'amuzaayo n'amusomba n'amuzaayo. Kati badde babeera bonna saidi zeeyo ebulyampande mu disitulikiti ey'e Kamuli. Ono yamubuuzizza nti omwana wange aliwa? Bino byonna bye nkugamba byabaddewo ku lunaku lwakubiri. N'amubuuza omwana wange aliwa? Omuwala nga tanyega. Olubuto lwange walugyemu? Omuwala nga tanyega. Omwana wange aliwa gwe nakuteekamu mu lubuto nga tanyega? Wano basitudde oluyombo batandika okukaayana. Kyani kya mwami ono Yoweri? Kyani kyono omuwala? Kati byabadde biri bityo ono n'amanya nti bandibanga olubuto baalugyemu. Ono yafunye ejambiya n'atandika okutema omukyalo ono. Eno amutema mu kifuba, amutema emikono, amutema amagulu naye nga amugamba kimu, njagala mwana wange. Abatuuze abasobodde okubeera nga batuuka era bagenze okutuuka eri omuwala ono
ng'embeera gyali musi nnungi. Ate ye Yoweri Mugaya nga yataddeko ddaka okukola tondeka nnyuma nga yadduse. Baamuddusizza mu ddwaliro eky'omukisa omubi ali yasobodde kubeera ng'asimattuka. Eno yasizza omukka gwe ogw'enkomerero. Kati omwogezi wa poliisi mu bitundu ebyeyo Busoga North amanyikiddwa nga Michael Kasada nagenda ddala maaso n'okubanga agamba nti omukyalo ono babadde ku kitundu tebamumanyi. Kati bamukozeeko postmortem era nga n'omusango ubagenda ddala maaso n'okubeera nga bakukeneenya. Omwami ono yaddukiddewa yalazeewa ate abagenda maaso n'okubeera nga bamugulako emisango egy'obutemu. Kale kya makulu nnyo okubeera n'omuntu gw'omanyi gw'otegeera musajja myaka 5 gw'omufumbiddwa olina emyaka 2 ddala ddala gw'oba olowooza ki muggwe. Muntu oba donatuusa mumuzaalira tomulimbalimba. Musajja babeerawo talina mwana ali desperate awengongena masongo ajja mu lubuto lwe. Nona abamu asobola n'obeerawo nga takuwa kyakulya na kyakunywa naye ng'akuwuliza n'amanya nti okyali lubuto. Oba okyali lubuto beerayo tamanyi kyawo ky'olya tamanyi ky'onywa naye nga ye awo yakuumira ayagala kumuzaalira. Hale si nti wona amala okuzaala ajalabirira nodda. Ya alina mwana kukula n'alyoka ajja okubanja ebibye kwanjula n'ebirala nti bibeere mu maka ge by'ataakolerera. Kati tugendeko awo ku Ibn Masud Nursery and Primary School. Omwami amanyikiddwa nga Umar Kabogo. Umar Kabogo ono munnange yabadde abanja omwami Moses Mugisha 25 era yagenda ddala mu maaso n'okubeera nga mukuba enkumbi. Ono ne bamuddusa mu ddwaliro era mu kumuddusa mu ddwaliro teyasobodde okubeera nga awona era n'afa. Kati Umar Kabogo ono wadde budde bwakumakya sawa ng'emu ng'abanja omufumbi Moses Mugisha. Mugisha mufumbi kw'eryo essomero ng'agamba nti nakuwa sente zange oyagala kunziba oli mulyazaamaanyi ezange ojja zimba. Ne batandika okulwana era waneeno yabadde amusibidde mu domitory ey'abaana oba ey'essomero. Mu kulwanagana kakkana nga mbi enkumbi ku mutwe. Kati omu wasobodde okubeera nga batuukawo mubuuziza ate ku ky'ogubadde mugamba ono mubanja yakutte sente zo n'emitwalo 5 n'agimuwa mugamba muleke naye era yagenze omuleka ng'amukubye bubi nnyo. Kati bano mu kumuddusa mu ddwaliro awo e Lubaga yasigadde abakubira amasimu ng'abuuza oyo yali mu mbeera ki. Munnange yabadde atidde nga yeebuuza muntu gw'enkubye tanfaako ate andetera ebizibu. Kati abasawo abo bagenze maaso n'okubeera nga babanyumiza kiki ekyabaddewo ng'omugenzi amaze okuva mu bulamu bw'ensi. Abagezidde na maaso n'okubeera nga babagamba temumulabula mumugambe ajje wano eno era mu kumugamba nti munnange omuntu akyali mulamu jangu omulabe. Bagenze maaso n'okubeera nga bakubira poliisi bagitegeezaako ku mbeera eriwo era asobodde okubeera nga emukwata. Munsonyiwe munsaasire nga tebamuwuliriza nga tebikyayamba okuleka omutwala atagere maaso n'okubeera nga avunaanibwa emisango kulusha ageze maaso n'okubeera nga akola. Yakwatiddwa poliisi yawe Katwe era gye yatwaliddwa. Zesigawa mu Mureshiti.